love. Then omukolo ogulidde mu bannaabwe akendo nga guno gwe gwasinga okubaamu ssente, twabuuliriza ku ssente zaagwo nga gwali mu kawumbi. Ate nga bw'olesa okubeera ne ssente nnyingi, unfortunately, nannyini gwo omwami waffe omugole omu yafa, the late engineer Kakooza Lawless, bambi yatugendako after ng'omukolo guno tumaze ogulaga, era nga twasigaza omukyala nabwami Justin ali UK. Kansubire nti bambi obubaka bunaakutuukako nkutumiddeko n'abaana. Omukolo guno gwakutte kifo kisooka, gwe mukolo ogwayogeza abantu obwama, gwe mukolo gwe baategeka nga buli kimu ekyaliko kyali kya bbeeyi ate ne kivaayo bulungi. The late engineer Kakooza, omukolo gwaliwo nga 14 August, ssaako ne mukyala w'omulungi Justin Nabwami, kati omulamu waali nnyo maama w'abaana era ng'ali UK. Abano baleeta abayimbi nga bangi, ekyenjawulo ekyasinga okunyuteri mukolo gwali gubaddeko bayimbi almost nga bayimbi cream. Kwaliko buli muyimbi gw'omanyi, kwaliko ba B2C, kwaliko Rema, kwaliko Maddox, kwaliko munyekindekeki, kwaliko Kenzo, kwaliko Chris Evans. Bananga bayimbi bali bangi nnyo abamu mbeera bina, naye Justin no, abayimbi bali bangi. Ekirala ab'okukyalo baalya ne banywa, mukolo gwali munene nnyo ne buli muntu yali ananywa. Ate nga church baagikolerawo wennyini ewaka, we wali session ya church, olwo ne bagenda ate ku venue era nga bali awo waka wennyini. Ekyenjawulo ekirala ekyali ku mukolo guno, abagole baayambalira ddala ng'era Abangereza. Kitegeera ky'ekyenjawulo ekyali ku mukolo ogwo, baayambalira ddala ng'Abangereza, baali banyumye nnyo omugole omukyala n'omugole omwami Lawrence. Omugenzi kati yalaganye essanyu lingi bannange, omukolo yaguteekamu ssente ate naye yali agwagala nnyo wadde nga ataliiwo bambi. Naye omukolo guno entimba yali nnungi bannange, omukolo gwali olwawo okusanga omukolo nga guliko abantu bangi naye nga decoration yavuddeyo bulungi. Bamaintaininga kala yaabwe ya black and white, naye buli wamu bamakinga sure nti balina amataala. Setup yaabwe yali nnungi kubanga buli kimu ekyaliko kyavangayo bulungi. So ne music system yali mulungi kubanga yali wa jeje. Amataala nabo yabawa amataala amalungi. So omukolo ne tufundikira nga gwe gukutte nnamba emu omwaka 2022. Ngenda kubeera nga nkomaawo bwe tutyo bwe tutambudde ku Sunday eno. Kansubire nti bye watebereza oba bye wa predictinze byebyo ebituufu. Mikolo gyaffe bwe gityo bwe gitambudde ku Sunday eno, mbagaliza ebirungi byereere. Abafunye ebibi tusaba Allah atugumye abafiiriddwako abantu bammwe, atatuwemu ebirungi, nammwe bafunye ebirungi alhamdulillah, tusanyukira wamu nammwe. Omukolo wetuto wetugufundikidde ogwa mwaka 2022 kakati ke tusumulule ate 2023 tusaba Mukama Katonda atukwatireko.